BAKAKENSA mu kunoonyereza ku byemmere okuva mu Uganda Christian University Mukono. Bongedde okuvumbula ebirungo eby’enkizo ate ebirungi ennyo. Eriyo omubiri mu kulwanyisa endwadde ez’enjawulo kasita. Omuntu yenna yeetanira okulya enva endiirwa. Butofaali ki obuli mu nva zaffe endiirwa era twandisaanye okulya tutya? Nga basinziira ku yunivasite banjudde ebyavudde mu kunoonyereza ku nva endiirwa kwe bamaze ebbanga kumpi mwaka mulamba ng'abeeka ebijja okumanyirira omugaso gw'enva zino. Mu kunoonyereza kuno batunuulidde abakadde okuva myaka 5 okudda waggulu bazinga babo enva zino okulaba ekyukakyuka kye bayinza okufuna mbiri gyabwe. Kati buli omu yali ateekwa okulya enva zino ekyeggulo, naye nga enva endiirwa olina okuzirya ku buli kyo. Oba olidde breakfast, olina okubeerako fruits and vegetables. Lunch, fruits and vegetables. Ne dinner. Profesa Elizabeth Kizito yakuliddemu okunoonyereza kuno akisiza nti omuntu yenna singa yeetanira okulya enva zino gamba ng'ebbuga, doddo nakati n'ebirala, mu bipimo ebituufu abajja kusobolera ddala okulwanyisa endwadde mubiri. Twagala okulaba nti buli maka buli omu ayina ensigo ze ez'enva zaffe zino endiirwa, ayina akalimiro ke osobola okulya buli lunaku okwetangira endwadde okuviira ddala ku sikiini ensusu ennungi gundi endwadde ezo ze bayita non-communicable diseases, pressure, sukaali, kansa. Salong Edward Mutibi atwala abakadde Mukono y'omu ku bakanyuna mu kunoonyereza kuno ategeeza nti wekuguledde nga abakadde bagenze baddamu amanyi mu mibiri gyabwe olindi ennungi. Enfumba gye baatuyigirizaamu yabajjajja baffe gye baafumbanga, baafumbanga enva endwira nga emmere emaze okujja ne bateekako, ne bano baatuyigiriza nga tomala gazifumba bwe zityo kugwereramu kyakukiriisa. Ne tumanya n'ekipimo, kipimo ki kye tulina okukola ki kye tulina okulya kuba luli twali tutuusa Mukono, kubeera nti lw'okifunye ng'okola ki, lw'otakifunye naye kati yafuuka mpisa yange. Dr. Patrick Tusime, Kamishina avunaanyizibwa okulwanyisa endwadde ez'enjawulo mu Minisitule y'ebyobulamu asiimye Uganda Christian University olw'okukola okunoonyereza kuno naddala mu kiseera ng'endwadde nga kkookolo, sukaali, pressure byongedde okutabanya abantu ba Uganda. Tubeebaza nnyo kubanga ekizibu kye tulina mu community oba mu bantu baffe kwe kulya okutali kutuufu. Endwadde ezisinga ziyitira mu kulya obubi. Robina Natale yakusakidde gulu nkulwakwede TV.